obadde okimanyi mbu mu bizinensi yo senga oba totatikinze records mu bintu by'otunda bisobola okuleetera losses z'otamanyi era z'otekekedde olwa nsonga okugeza oyinza okuba nga mu bizinensi yo eya bakery mu bintu by'otunda towandiika bintu by'oyingiza towandiika bintu byasuzeewo ate tolina kye twalise totostooka w'ebintu ebyo naye ggulu okuba gw'otunda n'olaba ssente eziriwo gwe n'ogamba mu bizinensi ekola so at the end of it all ojjagge n'okulaba nga bizinensi yo edda mabega naye nga ekinyusi kiri mu butabalansinga oba okuteekinga records mu bintu ebyo ate ekintu ekyo kiba kikulu nnyo ku sayidi yo nga gw'omuntu okulifaalinga ebitabo byo mu bizinensi yo n'ebyo senga abawooza b'emisolo bakutuukirira okusobola okubala n'okutegeera bizinensi yo nga bw'ekola ekyo gw'osobola okiplaninga mu mbeera yo mu bizinensi yo nga bw'olina okuba ng'ogikola naye nga kiba kikulu nnyo okumanya ne bizinensi eyo ayitemu ki oba product ki esinga okutambula oba okuleeta bizinensi oba okuleeta ssente mu bizinensi yo so kikulu nnyo ekyokubanga otaking records mu bizinensi yo n'ekirala kikuyamba okutegeera kiki ekitatambula n'omanya n'odda mu production oba we mukolera ebintu ebyo n'osobola okutegeera ekintu kino waki tekitambula so ziyinza okuba complaints zitabaddemu bakasitoma abo nga tebajja kugamba naye olabira ku physical store ono oba namubirikodizo mu bitabo byo by'olina n'olyoka otegeera mbu ekintu kino tekitambula kino kitambula kino naalibadde nkidopinga nteekamu ssente zange ne tezidda mu bizinensi